Gavumenti erese enteekateeka nnyingi okusobola okutumbula ebyenjigiriza n'okulwanyisa obutamanya mu bantu baayo. Wabula abazadde enteekateeka zino tebazifuddeko naddala eya bonna basome. Wano Brigedia Eric Kayanja w'asinzidde n'alabula abazadde obutageza kukotogera baana baabwe nga babamu okusoma baleme okukwatirwa mu bumenyi bw'amateeka nga bwe yali mu bikwekweto bye yali akulira naddala ekya Operation Wembley. Wabula fe okubasaba obusabi nti muwerere abaana abo baleme kukoma wano babeereko nga yinginiya bw'abannyonnyodde. Kayanja agamba nti ensimbi oba kyekizibu abazadde balina okwettanira emirimu egivaamu ensimbi naddala enkola ya nazzi eyakwasibwa bannamagye. Abazadde mubeeko kye mukola nga mupulaninga okuweerera abaana. Bino Kayanja abyogedde ku ssomero lya Nabbunga Fountain of Education lye yateekawo okuyamba ku byenjigiriza mu kitundu kye, wabula ng'abazadde tebajjumbidde kuleeta baana. Obuzibu si bwa gavumenti, obuzibu si bwa Museveni, obuzibu buli ku muzadde, obuzibu buli ku musomesa, obuzibu buli ku administration, obuzibu buli ku ffe. Bano balabudde abazadde obutagezaako kunyoma nteekateeka za gavumenti naddala bonna basome wabula bazijjumbire.